Omusajja owange twagalanye emyaka 20, myaka 20 gaveeko. Bayibuli egambye omubiri gukyuka. Omuntu abeera omusanyufu, enkya n'abeera omuki. Gwe lwaki okootinga ekintu kimu? Waliwo omusota guyita batya? Waliwo omusota nziti temankima. No, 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 si temankima. Waliwo omusota guba mu mpimpi gwegwo, negwo ne bwogutuulako teguluma. Va ku namagoya. Waliwo omusota awo omulala, naye nti bwe gukuluma towona, osobola osula nagwo mu buliri. Era bangi basuzeeko nakyo nga tamanyi nti alina musota. Gwagala nnyo awali abantu ebiseera ebisinga, ne weekyusa n'ogwebakira, n'odda eno ne gwenyogotola ne gukuviira, neddamu n'ogwebakira ne guvaawo, tegukuluma. Ne bagamba bwe guluma towona. Ebiseera byagwo tegulina nti tegulina busagwa ng'emisota emirala. Omusota guno kakunyonyola, oyinza okujjukira erinnya lyagwo nonyamba. Omusota guno bagamba bwe guluma bwe guti teguta, wabula gwenyoola paka bwe gukutulawo ekifi kino kye guba gukutte. Musota kyo yetemankima ya gwo bwe guluma bwe guti teguta, gwenyoola paka gulolinga paka ekifi bwe gulina amanyo ne gukutula ekifi ekyo, kubanga gwo tegulina busagwa nga gino emisota emirala, nti gwo bwe gukutema obusagwa bwe bukutambula ne gukutta. Aa, era bagamba nti singa gwo ate gukuluma kyabulabe nnyo. Naye gwe musota oma, era bw'ogusanga bwoti n'ogusanga nga guli awo, gwo tegukulumba, gulwana kudduka kulaki. Tegumanyi ntalo, tegutera lwana, naye ate bwe gusalawo okukulumba si mangu gwakuwona. Ndowooza otegeera byekulaga nti n'abantu bolabanga abakkakka, ate bwe batabuka ate babi nnyo nosinga bulijjo boolaba abakambwe. Bulazi oyo musirise, omukazi oyo musirise, ne bwomukola ebintu byonna bwanyiize, ayinza okukusirikirira okumala emyaka 4. Lwanyiize oyinza obutasigaza bulamu. Kati olina okuba nga omanyi akadde konna nti omuntu ono akyuka. Ekyo bwe kikulema okusitandinga mu bulamu bwo, kitegeeza ogenda kubeera mu nsi eno ng'okaaba forever and never. Nze kati gye nakutuuka, natuuka ekiseera nenkula nga bwenjagala omuntu mmanyi agenda kunkyawa, era nga bwonkyawa tekiba kyamagero gyendi, mba nakyetegekera dde era nga nkimanyi ogenda kikola. Bwokyawa ngamba agenze, amiina. Eba kukyawa onoonya butwa kunywa, onoonya kwesibamu muguwa wette. Bwe wetta ng'oli emagombe, ono eyaganye n'akola atya n'akwagala? Leka kubeera musiru. Emizigo otutte ku mulimu, ate alwana ogufeeko. Endaba ye bwetyo bweri, bwona oguvaako nze nja kusobola okugukola ki? Olaba abooluganda abakulidde mu nnyumba emu, kitaabwe omu, nnyabwe omu, akera enkya nga apulaninga kutta munne aveewo. Naye gamba nino nti nina Katonda omulamu. Bimugambe, mukoleko, mugambe nina Katonda omulamu agenda okummanyisa abalabe bange bwe nnina okubeera nabo, abatanjagala n'abanjagala. Mugambe kati, yawanika emikono gyagulunge nti Mukama, manyi ekisa kyo bwe kiri, manyi okwagala kwo bwe kuli, nsomesa olwaleero enkyukakyuka y'abantu n'ensi kwendi muli ya Yesu. Kubira esofa engali zaabwe. Kati wuliriza bino. Waliyo omuntu nga mu bulamu bwe bw'omutunuulira, ekintu kyeyasinga okubeera ng'ategeera mu bulamu bwe kukyawa. Saagala muntu ono, saagala. Ate gwe bw'onoobeera nga ye, kitegeeza ogenda kuyingira mu ddiba ly'embuzi nga toli mbuzi, obadde engo, kati oyingidde mu ddiba lyaki? Kati ffe engo tujja kukuluma. Engo zijja kukola ki? Babegamba nti Yesu mpologoma ya Yuda. Kakati agoba nisege kuki ndiga mukumi waazo. Ate gwe ali wano olwaleero olina ekizibu kino wammanga. Ekizibu kyo gwe wayingidde mu ddiba lyaki? Wayingidde mu ddiba lyaki? Ery'emisege. Ate ffe tuyiga misege, tujja kukubira yefu. Bw'obanga wakyawa ekibi kyawukaneko, ne bw'ofuna ekikusomesa kyawukaneko. Nsonga ki ekutwala okuloga nga tewatandika na kuloga? Oli muwala muto nti lubaale atuula ku ggwe, ojja kudiba ne lubaale. Lubaale ojja mwesigaliza obeere naye. Mubuulize abagambye nti mutegeere. Kati buli muntu ali wano nfa wano olwaleero ng'otegedde nti omubiri gukola ki? Essaawa zino gukaaba enjala n'oguwa emmere, bwe gukkuta ne gukaaba omuki. Kati gwe omubiri mukaabi. Gamba naye nti omubiri guno gw'olimu, ensi gw'oli tekuli kigumatiza. Somawo olunyiriri, soma olw'ekkumi awo lwenyini, olunyiriri lwa 10 wenjagala omumaliriza. Kati njagala kubasabira Mukama Katonda abawa omukisa. Olunyiriri olw'ekumi. Olw'ekumi. Wagamba nti, wagambe, nalaba okutegana, nalaba okubonaabona Katonda kwe yawa abaana b'abantu, Katonda kwe yateeka ku nsi, okubateganya. Okubonaabona kwe bayitamu. Olw'ekkumi n'olumu. 11. Yafuula buli kintu, buli bintu ebiri ku nsi, okuba ekirungi, birungi, mu kiseera mu kyakyo. Kiseera ekiro kituufu. Omusezi asera, ate kirungi akole ki? Kubanga atugobera ababbi.